Ffe tetusobola kukuuma bugagga kubutambuza kubanga okuviira ddala mu ntendeka si kyekimu. Omusajja wano akoze n'afuna ssente, abadde musuubuzi n'akola ssente n'akola ssente, abaana babatwala masomero ag'ebbeeyi, awaka azimba ggoloofa nnene, ekitali kibi, byonna birungi, n'ateekawo screen lutimba, abamu bakola ne cinema halls mu maka, n'abikola awaka n'ateekawo ba maid bana. That is ignorance of the highest order. It is right, it is good, please give them, mubawe, wabula mubayigirize ennono ezatonda ebyo bye balaba. Omuyindi omwana we amugjamu bali mu day school, n'ava mu ssomero n'ayingira mu dduuka wano ne bamuyigiriza bwe basuubudde, bwe batunze, bwe babalansinga, ani gwe bakolagana naye, byonna n'abiraba. Ne bamuyigiriza ne bwe basaba kyenaligayo, ne bamuyigiriza ne bwe baloga, n'ayiga Abayindi bo baloga batya, bakola batya ebintu byabwe. Kati omwana taata agenda okuseeseetuka nga buli kintu kyonna kiteekwa kugenda mu maaso. Lwaki? Kubanga ateekeddwa teekeddwa. Bano abaana balina ba maid awaka bana baki, byonna weebiri birungi. Taata agenda okuseeseetuka nga tekuli mwana ayina mbala esobola kukuuma bintu ebyo, nga bateekwa kubitunda basobole okubeezaawo. Kiri kyetugamba nti byolekera abaana mu nsi si bikulu, naye byoleka mu baana bisinga byobalekera. Bw'obalekamu ekitono bajja kutunda bajjewo bino byobalekedde ebingi, bajjuze wali awatajjula. Bw'obalekamu ebingi ne bw'onooleka akatono tebagenda kulwana, buli mwana agenda kwekolerera. Twala ekyokulabirako, omusajja yali omu n'ava gy'avudde n'ajja e Kampala n'akola obugagga omu, omutwe guki, n'aleka abaana 10. Abaana ne batandika okulwana kugabana obugagga, emitwe 10 nga gigabana obugagga bwa mutwe gumu. Enjawulo eriwa? Lwaki emitwe gino 10 tegyafuna kiri ekyali mu mutwe guli ogumu? Ffe tutunuulira bintu, tetutunuulira magezi gazimba bintu. Ne taata tagaba magezi gazimbye bintu, agaba bintu, alaga bintu. Abo abasajja nkyogerera wano, abo abasajja bemulaba abo bakoze ebintu, bayise mu bulamu bungi, bakoze ebintu bingi, bayize ebintu bingi. Ebyo byonna tebabyogerako, balaga biki? Fo kyokutuuza abaana baabwe babagambe, "Mwana wange, nayita wano, natambula bwe nti, nakola bwe nti, kino na kino na kino, gino gyemitendera. Ekyo kyemulaba kino mmwe kyemunyumirwa kizimbiddwa bwe kiti." Kyova olaba omuddugavu tatwala bugagga ku generation ndala, kubanga tulowooza tugaba bino, naye si byebikulu. Ekikulu kyekino ekitalabika, omusingi. Ebibeera mu musingi, eyazimba enju eyo yabimanyi. Bw'atayita baana kubibawa, tebasobola kukuuma nju eyo. Ye mindset erina okukyusibwa.